Kano ke katundu kaffe akubadde okimanyi mu malindirire. Ekitiibwa ekiweebwa Kabaka buli muntu yeebuuza engeri gye yatandikamu omukyalo ono. Bwe yali yeetegekera okutuuzibwa ku Nnamulondo mu mwaka gwa 1993, yagendako mu America okufuna by'anaakozesa ku lunaku olwo era bwe yali mu dduuka erimu gye yasanga Nnaggyinda nga wano we baatandikira okwogera. Enkolagana yaabwe yazimbibwa yakula mpola mpola okutuusa lwe yavaamu omukwano ogwa Nnamaddala. Kabaka yakomawo okwabwe ne Nnaggyinda n'akomawo okwetaba ku mukolo gw'ebyobusuubuzi ogwali e Lugogo gye yali omukubiriza ssaako okubeera omwogezi wa kampuni emu. Ku mulundi guno yafuna akadde n'amusisinkanako mu lubiri ebbanda. Enkolagana ya Kabaka ne Nnabagereka, meeya wa Lubaga omukyala Nabbosa Joyce Ssebuggwawo n'omugenzi James Murana baali basaale nnyo okulaba nga bano baagalana. Omukwano kifuba ne bw'okola otya okukikweka, olwa ddaaki n'okikolola anti engambo zaatandika okuyitingana ng'omutanda bwe yali agenda okuwasa naye ng'abantu tebamanyi muwala Nnamukisa ky'oyo. Abamu baagambanga nti yali muzungu akageri Kabaka gye yabeerako e Bungereza, abandi nga balowooza nti ebijuujulu by'omu Kampala, ng'ate abamu waliwo omusawo gwe baali basonzeemu olunwe naye ng'emmunye ya Kabaka yali etunudde walala. Olwaliyo olw'omwaka gwa 1999 ng'ennaku z'omwezi 18 omwezi ogw'okubiri, ekirango kyayisibwa yali Katikkiro wa Buganda Joseph Mulwanyammuli nga Kabaka we yali alabye omukyala, ekintu ekyasaanikira ensi yonna, Abaganda emitima ne gibabuguumirira, essanyu ne libabugaana okukiraka kimezezza okw'enjala nga n'embuutu zaavuga. Enteekateeka z'embaga zaatandika, Abaganda bangi mu buli ssaza okuviira ddala ku bannabyabufuzi okutuukira ddala ku bannakyalo baali mu keetalo. Obusiki bw'embaga bwakolebwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okwali Paalamenti, Kisaawe Nnakivubo, mu Kisenyi, Paaka Enkadde, Luumu Street nga n'enguudo zonna zitimbiddwa ebitooke ng'obusiki buno bwamalira ddala ennaku ssatu. Olunaku lw'embaga lwesungibwa buli muwala asula agamba lukyaddi, n'atambula ntya, n'ayogera ntya, ye n'amutunuulira ntya. Ndowooza ne Nnabagereka bwe yali ng'alindirira ekiro ekyakeesa olunaku olw'okutaano ng'ennaku z'omwezi 27 omwezi ogw'omunaana omwaka 1999 anti lwe lwali olunaku lw'embaga. Emmambya yagenda okusala nga Lutikko Nnamirembe akubyeko bugule abakyala abaali beenaanise mu ggomesi n'abaami mu makanzu nga balindirira okulaba omuwala Kabaka gwe yali asiimye kubanga baali tebamukubangako kya mulubaale. Ssaawa 4 n'ekitundu Nnabagereka yayingira Lutikko Nnamirembe mu lulekereke lw'abantu mu kkanisa ng'ayambadde gawuni amatiribu n'akookomya amaaso okusobola okusisinkana omulenzi we. Ssaawa 5 n'eddakiika 11 Kabaka yamunaanika empeta, ebirayiro nti ndibeera naawe okutuusa okufa ne biyitingana. Embaga yeetabwako nnamungi w'omuntu, ebikonge eby'enjawulo nga mwalimu n'omukulembeze w'eggwanga. Reception yali ku Twekobe nga kyabatwalira essaawa emu okuva e Nnamirembe okutuuka ku Twekobe olw'oluseregende lw'abantu abaali bayimiridde okubalaba. Bw'atyo Sylivia Nagginda bwe yafuuka Nnabagereka wa Buganda era nga yafumbirwa alina emyaka 38 egy'obukulu, ng'eddya alimazeemu emyaka 16. Olunaku olw'enkya lindirira ebirungi byakoledde Obuganda ne Uganda okutwaliza awamu. Ku Ra Kingdom TV amalindirire Samali Kisaakye. This is Kingdom TV.